Zabbuli eya59 ya mukulu w'abayimbi ey'ekyalutasukesi, Zabbuli ya Dawudi, Mikutamu, Sawulo bwe yatuma ne balabirira ennyumba okumutta. Okulokolebwa okuva mu balabe. Ondokole mu balabe bange, Ayi Katonda wange, onkuume eri abo abangolokokerako. Ondokole eri abo abakola ebitali bya butuukirivu, omponye eri abo abaagala omusaayi. Kubanga laba bateega emmeeme yange, ab'amaanyi bakuŋŋaana okunnumba. Si lwa kwonoona kwange wadde ekibi kyange, Ayi Mukama. Badduka nga beteekateeka okunnumba nga sikoze bubi, ozuukuke olabe onnyambe. Ggwe, Ayi Mukama Katonda ow'Eggye, Katonda wa Isirayiri, ogolokoke obonereze amawanga gonna. Tosaasiranga muntu yenna omwonoonyi omubi. Selah. Bakomawo buli kawungeezi nga bakaaba ng'embwa ne beetooloola ekibuga. Laba, beebajjagala mu kamwa kaabwe, ebitala biri mu mimwa gyabwe, kubanga boogera nti, ani anaatuwulira? Naye ggwe, Mukama, olibasekerera, oliduulira amawanga gonna. Ayi amaanyi gange, naakulindiriranga ggwe, kubanga Katonda kye kigo kyange ekiwanvu. Katonda wange mu kusaasira kwe anansisinkana. Katonda anandabisa bye njagala nga bituuka ku balabe bange. Tobatta, Ayi Katonda, abantu bange baleme okwerabira, basaasaanye n'amaanyi go obatoowaze, Ayi Mukama, ggwe ngabo yaffe. Olw'okwonoona kw'akamwa kaabwe, olw'ebigambo by'emimwa gyabwe, bakwatibwe nga beenyumiriza, era n'olw'okukolima n'obulimba bye boogera. Obazikirize mu busungu, obazikirize, balemenga okubaawo nate, era bategeerenga nga Katonda afugira mu Yakobo okutuuka ku nkomerero z'ensi. Selah. Era akawungeezi bakomewo bakaabenga embwa beetooloola ekibuga. Balitambulatambula nga banoonya emmere, balikeesa obudde bwe batalikkuta. Naye nze naayimbanga ku maanyi go, weewaawo naayimbiranga ddala ku kusaasira kwo enkya, kubanga wali kigo kyange ekiwanvu n'ekiddukiro ku lunaku olw'okutegana kwange. Ggwe, Ayi amaanyi gange, ggwe naayimbiranga okutendereza, kubanga Katonda kye kigo kyange ekiwanvu, Katonda andaga okusaasira kwe.